forget everything and run. Oba face everything and rise. Kati fear. Kati abamu. But ya, kuba munnange bo balaba, ti oyo bajja kusiba bagenda kugulako emisango. Ne bo bomanyi tolina musango gw'okoze. Imuko yogere ekikuluma. Kati nze olunaku lwa leero kino bakikoze nze, naye bajjako era bakikola omuntu omulala. Batandika otujjako eddembe lyaffe mpola mpola. Ebivuno tubijjewo. Kati tubijjewo e Uganda. Ekintu ekimenya amateeka, ekintu ekinyigiriza abantu. Okiraba. Industry yaffe kye kigisudde mwe mulaba ba Nigeria kujja, ba Nigeria bafuba okulaba nga ffe batunafuya abayimbi be Uganda. Kuba tulina komandi mu Nigeria tajja kubako kyayogera Uganda. Kubanga bajja mugana okuyingira mu Uganda. Ffe tuli ba na Uganda tuzalibwano tebalina kye basobola tukola. So kunyigiriza ddoboozi lyo n'obanga tosobola kwogera. Era abayimbi bannange kakozese n'omukisa guno bagamba nti Martin Luther King yagamba, we begin to die the moment we keep silent about the things that matter. Waliwo n'enjogolo tetutandika okufa munda bwe tutandika okusirika ku bintu ebikulu ebitukwatako. Musajja omu yagamba, when they came for the Jews, I did not say anything because I was not a Jew. When they came for the Germans, I didn't say anything because I was a German. When they came for the Russians, I didn't say anything because I was not a Russian. When they came for me, there was nobody else to speak for me. Yeah. So, kati bajja kutandika ku Bobi Wine ngosirike kubanga sigwe Bobi Wine. Badde kumulala osirike kubanga sigwe ye. Unagira nga batuka kugwe. Nga tewakyali akutaasa. Yeah, this is about the industry. Nti industry yaffe ino kubera protected. If you can abuse the rights of an outspoken artist who the whole world listens to, what about an upcoming artist? Before you know, bagenda kuwengera babanga batusalirawo nti kakati toyina kuyimba kino, toyina kuyimba kiri, toyina kwogera bigambo bino, toyina kwogera bigambo biri. Then we will be losing our constitutional rights. Atenga ne constitution eye gamba, your fundamental human rights are inherent and not granted by state. Eddembe liryo bwe bange osikira sikire bakuzala nalyo terikuwe wa government. Okiraba kati polisi eyina kugamba nti ino kugamba goyogere ku kino ti olubukulu buto wakusiwa toyina kugamba nti wansiye oyina kwetakola kutama kuka na mukyenyi na mugongo. Okitegeera bwe batyo bagenda otugamba, which is wrong. So mwana nze babuwadde bansibye muziki gwange bannemesezza okukola naye nze sigenda kupowa era mbabulira nammwe eyo temwetulako. Kuba kiru miziki banoneka Facebook posti. Okitegeera. Okay, Olikogola Simba Empologoma Edembe, Honorable His Excellency Bobi Wine Robert Chag Katibata Chitegeza na fetu ino kwa hula. Jema kutisa, nze chagula nyi sentamo Bobi Wine Yonambili, ochegera Yonambili, nze nesalira uche embe ila kusawa meka. Nyizo kubira Bobi Wine kusawa mune da nechitu nwe da chika kumi. Kusawa mune da chika kumi ne munga ndi Bobi Wine. Na tesa kumi ne sawa wemone desika kumi na bila nenzira yo ewachagula eh noga kande tekuchagula ina yaba buzi chokamba abasajja bonna bonna baina amanya gabwe amalala ge baba tuma nga bali mu nsiko ekigera basobola okufuka kyonna kibaga nabo babibeere okay kati tuveke tuoge save music initiative yaze kulwanirira music wa Uganda nandirowoozezza this would be part of it anyway. Yes. Simanyoba yavudde because safunye mukisa gubeerayo mumitingi wabadde nabaddeyo meeting yabadde nungi okujjako obuntu butono obutakolamu kumbaga tekolasi kakati twabaddeyo netwogeramu nga ba artist ekizaamu amaanyi nti ba artist fena tulabika nga bakkiriziganya nti twetaaga okuba n'eddoboozi erimu ku music waffe. Ekyasinze kibadde kisinga okunyiga ba artist yenkola eya amwami Wasula ne UPRS okubanga eri disconnected ne ba artist. Naye nze amagezi ge nawaddewo nti ffe nga ba artist kuba kati UPRS eriwo mu mateeka newakubadde enyigiriza, so tulina kukozesa aga amateeka gennyini okukikyusa. Tusobola, tulina eddoboozi, tulina ba artist mu parliament.
tuina ba artists ba technocrats abaina ebirowoozo ebiyinza okuzimba industry. So twetaaga kutuula nga ba artists ne tukanya ekikola n'ekitakola ne tu compiling ekiwandiiko ekiwandiiko ekyo ne tukikolamu ebago ebago eryo ne nditwala mu paliamenti oba artist omula yenna tuina sematimba tuina bangi ne bakola ki ne tulyanjula eri paliamenti sirowooza nti waliwo mubaka gyodisimbire kuli neriyita nerifuuka etteeka bino bye twadde twogerako mu meeting ne biba nga lyetteeka how in cases abo bi okay orikusimba empologoma edembe honorable his excellency Bobi Wine mikwano gye bano balabako neighbor NB beba neighbor A.